Omukolo gwo kujaguza emyaka 5 mu 5 gye kigo kya Saint Mbaga tuzinde kiziba bo kya kitandikibwa mu 1996 gitandise na kitambiro kya misa wakati mu kire kyenkube ke Dr. Nya bakikulembeddwa mu musumba w'essaza Kasana Luwero Paul Simogerere ranga ya kumenta b'essaza ekkulu erya Kampala nga yambibwa ku wana mukulu w'ekigo kino Father Edward Sebuliba n'abalala. Misa yetabiddwa kono musumba wa Busiru North mu Parliament Paul Nsubuga omusumba Semogerera byabagala n'okufumbiganwa nga bakyasobola okuba ebiragaano. Lwaki ogenda okugatira ku kitanda ogenda okufa tereeza ng'obudde bukyali leka kulinda kugamba nti simanyi kuba tebannaba kuwungula lwaki temugattibwa tandaba kujja waffe kati gwononayo ekyewuwe. Avumidde obugwenyufu ennyambala embi n'ettemu ebimaamidde eggwanga n'asaba abantu okweddako oluvannyuma wadde abaana 335 sakalamentu ya Eukalisitiya 86 konfirimansiyo n'okugatta emigugu gy'abagole ebiri nga bano balaganye okumagana okutuusa okufa. Luno lwe lunaku Omukama lw'akoze tulusanyukiremu era tulujagulizeemu ate Mukama yakedde n'atufukirira kakati hata na kasana kakano kaze okunyiriza olunaku. Omubaka Nsubuga yeyamye okuweereza abantu bonna watali kubasulamu. Abantu bonna bannonda aba NRM, aba DP, aba NUP. So nsubira nti ngenda kuwa buweereza bantu bange, bantu basabasajja Kabaka, abantu ba Uganda yawamu. Yamyuka bana mukuru w'ekigo ky'ebisanje mu Masaka Reverend Father Mugisha yambalidde abakristo abasuse okusabiriza bana byafuze entakera okwogera bino abadde akulembedde mu misa omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Masaka Joan Namutawe gy'ategese okwebaza Katonda olw'okumutuusa ku buwanguzi mu kalulu akaakaggwa ng'omukolo gubadde ku kitebe ky'eggombolola y'ekya Namukaaka. Omubaka ono si yagenda obagulira kesi z'abafu. Omubaka atikkibwa biteeso n'agenda mu paramenti n'abateesezza. Kyalina najja n'abaawulizaako. Temubapeeka ssente. Kye balina kye bagenda bakola ki? Gwetabyeko abakulembeze ku mitendo egy'enjawulo okuli abaka ba Paalamenti n'abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu nga bano bibazza abalonzi olw'okubeesiga. Kwe kwebuuza ku bakulembeze ba opinion leaders. Mwebale bannamasaka kulonda nkyukakyuka. Mwebale nnyo okusalawo. Kubanga tewali teeka ligenda kuyita nga twebase muve ku bali ababadde beebaka. Era mbasaba ekintu kimu ky'omulama gwe tubaddeko okuva lwe twatandika akalulu tegunnaba kuggwa. Kuba tukyabanja n'obuwanguzi bwaffe. Ate omusumba Juma Mulokolo wa Diansa Christian Church Jinja akubiriza abakkiriza okusabira eggwanga livuunuka obulwadde bwa COVID-19 n'ettemu ly'emmundu erisuse. Ogenda okuliro n'obamukubya amasasi. Ogenda okuliro. Famire nyingi ezifudde obafa abantu. Mumbeera eno tubeere kimu, tukyuke, tusinze Katonda. Gwali eyo gamba nti amiina. Abadde mu kusaba okw'enjawulo okwateekeddwa ku kkanisa y'e Wakitaka n'akuutira abantu okutwala emirembe gya Katonda nga beekwasa ebyawandiikibwa. Kama Mukama waba waliyo ensi endala ezitalina birwadderwadde bino. Mukama tufuula Uganda entukufu. Tufuula Uganda free zone. Mali ketizikiza n'abasumba n'abakadde b'ekkanisa z'abalokole kuva mu ggombolola ya Nakabago ne ssentebe mu Wakiso bakuŋŋaanidde ku kkanisa ya Miracle Revival Church esangibwa Ebbira mu kusaba mu babanguliddwa ku ngeri gye balina okunyweza ebiragiro by'abeebyobulamu mu kulwanyisa okusaasaana kwa COVID-19. Tusanitizinge, tugende batugeme, era nze olunaku olwa Mande ngenda n'omwami wange nfune second dose eya COVID-19. Tugende batugeme, tufune vaccine, obulwadde buno gye buli bya ddala. Kukulembeddwamu omusumba Jimmy Ssemugabi akudde bannayuganda okwekemba okulwanyisa COVID-19. Basomo ne bannyabo, waliwo abafiiriddwa emirimu okuyita mu ki? Mu COVID. Waliwo abafudde okuyita mu bino. Waliwo abayavu walidde ddala okuyita mu mbeera efaanana bw'eti. Naye tusaba twongere amaanyi ffe kennyini okulwanyisa embeera eno.